Abantu wabatana tegereke kacho kanga baba demo byambale byefananyiriza ke byabe byokwerinda bakakanye kubatuzo kulina abasawo mu kibuga kalisi ze kali mu kibuga kalisi ze kyotera babalirise emigono kubatwala ke bintu byabwe mu kirekikesezo lwa lero sozi se chimpirwazi katwe bisingawo mu kirekikesezo lwa lero abasirikale abadde bali byambalo byefananyiriza ko ebya polisi ngabadde bali ku mulimo ogokola patrol bitundu ebyenjawulo mu district ekyotera bagudde kubatuze abadde bachatambula ne bakubye emigo ne balekane mu kubiro omu kubakubiddwa nga mukiseera kino akyajjanjabibwa mu ddwaliro kalisizo ye musawo Paulo Kigenyi ng'abadde ava ku ddwaliro okujjanjaba era abantu abadde mu byambalo bino bakwata ne bamukubye emiggo egibuze katono omuserengesa akaganga musawo Paulo bwaddusiddwa ku ddwaliro tegerekise nga ye Hope Clinic mu kibuga kalisizo ategeeza CBS nti abantu bano boolesezza obutali bugunjufu okukamala nga n'eccupa ye y'omwenge gy'adde atwale waka okuwa mukyala we nayo eccupa eno tebagimulekedde wabula bo abasirikale abapolisi yekaliso beganye okubeera mu kkobaane lino nga bagamba nti waliwo bannaabwe ekibinja ekirala ekibadde ku patrol ng'oboolyawo kye kikoze omulimu guno ku lwa CBS FM Radio Bujajja nze Sose Chimpirwazi ekyotera Kamalabe ne wa Buganda kya Hospital Mayiga wabudde abakozi abasiba mu office bakomye okufa ebyobulimi babiwa obudde obumala okusobola okubiganyulwamu bino katikira byogedde asinzira musaza Gomba gyeyabadde onakula eggulo mu nnimiro ya engineer Robert Kitandwe mu nkola ya mwanyi terimba n'agamba nti abayivu bangi bakyalimu endowooza egamba nti okulima kuba kwegayaza mu nnimiro ne bagendangayo kutuusa mukolo ennaku ezo mbadde nnyina bamwogera luzungu bembeera nabo bamwogera luzungu bagamba nti okulima tekufuna balina omutimbagano kubakuŋŋaanira buli omu n'assaayo obubaka zenalima muwogo agenda mukataleke egini nembula amugula nalima obutunda nentwale kutiya bbiri nembula nebateeka oku wenzize wano nga nyumya ne mwami Kitandwe agambye nti ennimiro oteekwa okugiwa obudde bamwogera luzungu bonna abampuliriza muwulire kino ekiremesa bamwogera luzungu okufuna mu bulimi ne mu bulunzi kubanga bakitwala ng'ekyokwewummuza okulima n'okulunda bakutwala ng'okwewummuza akola okuva ku lw'okusooka okutuuka ku lw'okutaano kulwokutaana akawungeezi singa tabadde lumyuma wagwe n'agenda mu bbaala n'avayo saawa musanvu ez'ekiro ku lw'omukaaga n'ateekamu empale ennyimpi n'akasaati ka munywantuuyo n'ajja mu nnimiro n'atambula birewa bye mwalimye teri kintu kyonna mu bulamu ky'osobola kufunamu okugyako ng'okiwadde obudde Minisito mbezo ebyobulimi mu Bwakabaka Haja Miss Kakomo asabye abalimi okwettanira okulunda kibasobozesa okufuna ku bigimusa ebyobutonde olwo ettaka libawe birungi Senkulu w'ekitongole kya Bukadefu Kishaka Lukenge agumiza abalimi b'emmwanyi okwetoola Uganda yonna obutesamba ebibiina bya bwegasi kubanga byakuyambako nnyo abantu naddala abalimi okussaawo ebbeeyi y'ebirime ewaka mwenyu mwenyu. Wali ebukundugulu enzaali waŋŋambye muwala wange honarebu yafumbira mutabani wange. Omutamivu omu naŋŋamba. Engineer Robert Kitandwe mu bubaka bw'eri gavumenti asabye ebbeeyi y'endokwa z'emmwanyi ekkakanyizibweko katono ebbeeyi y'ebigimusa nayo etunulwemu mu bwangu abalimi basobole okubiganyulwamu Kitunzi Jackson Celestino Musisi omwami wa Kabaka w'essaza Gomba ategeeza Kamala byonna nti abantu ba Kabaka mu ssaza Gomba bongedde okukyusa embeera zaabwe nga bayita mu byobulimi Abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu basanyukidde ekiteeso ekyayisiddwa Paalamenti y'eggwanga olunaku lw'eggulo ekyalagidde Minisitule y'ebyensimbi okuggyawo ekiragiro kyeyawa eri gavumenti ez'ebitundu okusooka ng'okuweereza omusolo gwe zikuŋŋaanyizza mu ggwanika ly'eggwanga eryawamu oluvannyuma ziweerezebwe buto mu disitulikiti ezisoloozeddwa Abaka olunaku lw'eggulo mu kiteeso ekyayanjuddwa omubaka omukyalo wa disitulikiti wa Kiso era minisita wa gavumenti ez'ebitundu ku ludda oluvuganya gavumenti Betty Ethel Naluyima bagambye nti kyazingamya nnyo entambuza y'emirimu mu gavumenti ez'ebitundu
Omulodi meya wa Kampala Salongo Elias Lukwago agamye nti parliament yegwanga ebadde yalwawo okujjawo ekiragiro ekyo era ekiragiro kya ministry ebyensimbi kino kyali kimenya semateka wegwanga lino n'amateka galungamya government ezebitundu. Ekyo baalwawo naddo okukikola kubanga kyekyali ekituufu ekyokukola era baali baakola nsobi okugamba nti ensimbi zonna zigende mu ggwanika lya wakati. Ekisookera ddala emisolo gino egya gavumenti eya wakati ensimbi zonna bazikunganya ne zigenda mu URA ne baba nga bazikumira eyo ezaali badde ezimu ezikomawo neno okukola emirimu tezidda ate ne buno obusente obutono obusoloezeddwa local government obujiyambako okuddukanya emirimu ate nabwo ne bugenda eyo bwe bugenda eri ne busanga ennyanja mwe bugudde okubukomyawo olubalutalo ekyo kye baakoze bateekeddwa okukiteeka mu nkola mangu ddala nga bwe kisoboka parliament kye yayisiza. Ye meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja agambye nti bafuna ku buweerero era bakutuusa obuweereza obusaanidde eri abantu ba bulijjo n'agamba nti okuva ekiragiro kino lwe kyayisibwa emirimu mingi gyazingama mu gavumenti ez'ebitundu. Ssente bwe tuzikuŋŋaanya zigende mu consolidated fund bazitunuleko berowoze bwe bamala okwerowooza balyoke bazituddize. Ekyo kituddiza nnyo emabega mu nkola yaffe ey'emirimu era nsuubira nti tugenda kuteekamu obwangu okulaba nti tuweereza nga bwe tulina okuweereza. Amakubo mabi, enkuba etonnya, enguudo zonna zonna zeetemye, tetulina nti tetusobola kukola kiri immediate. Bwe wabaawo emergency nga wabaddewo oba kibuyaga akubye, tetulina kyetusobola kuddaabiriza mangu ago kubanga tulina okulinda tumale obategeeza aba finance berowooze balyoke batuwe ssente. Ye ssentebe wa disitulikiti ekyotera Patrick Kintu Kisekulo agambye nti ekiragiro kya paalamenti kibawonyeza kubanga ebbanga lyonna abalonzi babadde babalaba ng'abanafu abatalina kibayinza kubakolera so nga nabo babadde tebalina nsimbi eziyinza okukola ku bizibu by'abannansi. Kinnagala okwebaza paalamenti olw'okuyisa omusolo gwaffe okuddamu kubanga tugukuŋŋaanyiza ate ne tugusipendinga tegituli kubanga emirimu gyaffe mingi gibadde tegikyasobola kutambula. Nzijukira bulungi ndi omu ku abo abaasookeragera okukyogerako era nga tusaba gavumenti etuyambe. So nebaza ababaka ba paalamenti era ffe nga bassentebe twasanyuse nnyo era tusaba n'ebirabi n'abatuleese mu paalamenti bikolebweko tusobole okutambuza obulungi disitulikiti zaffe. Ministry evunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda eyanjudde enteekateeka ey'okukyusa etteeka erifuga eggye erya UPDF erya UPDF Act kubanga embeera amagye mwe gakolera ensangi zino ekyukidde ddala bw'ogeraageranya ne bwe gwali mu 2005 etteeka we lyayisibwa. Minista avunaanyizibwa ku by'okwerinda by'eggwanga Vincent Fleury bamulanga kisempijja ategeezezza Kyabbasa nti waliwo ebintu bingi ebitatunulwamu mu biseera byayisiza etteeka lino naddala enkozesa ya tekinologiya okunyweza ebyokwerinda by'eggwanga. Bamulanga kisempijja agambye nti ebimu ku bigenda okuteekebwa mu tteeka eppya mulimu n'okukyusa ensasula y'akasiimo k'abajaasa abanyusa obuweereza nga gavumenti yagala akasiimo kano kabaweebwe ng'okusinziira ku mbeera eriwo mu kiseera ekyo n'okwongera okulambika ku ngeri ab'enganda z'abajaasi abafiira ku mulimu gye banaafunangamu ensimbi z'abantu baabwe nga tebazisimbidde mu gukago. Okwongeramu ebisoko bino ebitaalimu ebitaalabirwawo mu kiseera ekyo era bwe baba tebaliiwo ani ateekwa okugabana biba bitya. So etteeka liteekwa okulambulula kugamba omuntu ayinza okufa naye ng'alese abantu abawerako ate nga bonna basuubirwa okugabana ku nsonga eyo kati awoona tulina okulambika obulungi ng'etteeka paalamenti yetukwatireko erirabe nti tutereeza omulimu gwaffe abantu baffe abo bulungi. Minisita Ssempijja ategeezezza CBS nti embeera y'okuwamba obuyinza mu Afghanistan ne Guinea Conakry evudde ku bannabyabufuzi mu nsi ezo ne bannansi obutalumirirwa nsi zaabwe kwe kusaba bannayuganda basoosowaze emirembe. Naye okuwulira ng'amawanga nga Afghanistan abantu badduka n'abadde n'obugagga bwa zikalina n'aba nga dduse na ssaati nampale kubanga bannansi bennyini tibakkiriza kutabagana kukola butebenkevu nga bali omuntu omu. Eggwanga likuumibwa mmwe bannannyini lyo. Bye muwulire Somaliya si birungi n'akamu kubanga twetaaga ffe okuuma eddembe lyaffe era bwe muliraba nga tulirina tulinyweze. So ebinyweza eddembe biri bibiri, ekimu ku byo bantu kukkiriza kukola. Njagala nnyo okukubiriza bannayuganda ini waffe ebintu by'okukola bikyaliyo ate nga buli ky'okoze kikugaggawa. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebanga.
Semateka awomula muzobu yiza okula gilo musibo okutwali wa mkomedali onanga wabaya gade nga muna mateka Jackson musoke wa nyonyula. Omulamuzi asobola okukyusa essaawa yonna kusinziira ku embeera eba eri mu kkomera, n'abakulu b'amakomera basobola okugamba omulamuzi nti aa ekigo oba ekitali awaliyo embeera bweti tetusobola batwalayo, kiba kikkirizibwa oba kisoboka okutwalibwa mu kkomera eddala. Oba obuyinza kasitaba ng'ali mu kkomera ery'eggwanga tewaliwo kiba kigaana omusibe okutwalibwa mu kkomera eddala mu mateeka. Kimutamateeka gwe kiba kikwatako okunoonya omuntu w'ogyali, kasitaba ng'ali mu kkomera erikkiriziddwa mu mateeka, kasi safe house. Enteekateeka y'okugaba omusaayi yakulembeddwamu ekitongole ekya Kabaka Foundation, olwaleero eyongeddwamu amaanyi. Wateekeddwawo ebifo ebirala bisatu mu disitulikiti y'Bukomansimbi okusobozesa abantu ba Kabaka mu bitundu ebyo okugaba omusaayi mu bwangu nga tebabonyebonye. Olwaleero ab'ekitongole ky'omusaayi mu ggwanga ekya Uganda Blood Transfusion Services n'aba Uganda Red Cross Society nga bakulembeddwamu Obwakabaka bwa Buganda bali mu disitulikiti y'Bukomansimbi mu nteekateeka y'okugaba omusaayi. Era okusinziira ku akulira enteekateeka eno mu Buddu era omumyuka wa Pookino mwalimu Kato Abdallah Kalule, ebifo ebirala bisatu ebiteekeddwawo byakwanguyizaako abantu okugaba omusaayi nga tebaliraaniganye. Ono era ategeezezza nti kino kivudde ku kukaayana okw'abantu b'omutanda kwe baalaze mu nnaku eziyise nga babakoowoola okugaba omusaayi, ng'ebifo ebipya kuliko Kawoko ku kisaawe mu ggombolola y'e Butenga ate n'e Buyoga, Misanvu ne Butayunja mu kibinge n'ewalala. Tulina wano Misanvu, tulina e Buyoga, ne tubeera ne Kawoko, ne tubeera ne Butenga, ne Bukomansimbi, ebitundu bya Bukomansimbi mutabu tugenda kuteekawo ebifo bya mirundi ebiri, tubeere Kagolo, tubeere Kikuuta, tubeere Bulenge. Ebibiina ebigatta abasomesa ne bannyini masomero mu ggwanga bitabukidde abakulu minisitule ebyenjigiriza olw'okulemerera okulambika amasomero ku ngeri gikanaakwatamu ebyenjigiriza by'eggwanga ng'omuggalo guweddewo. Kino kiddiridde minisitule ebyenjigiriza okulangirira nti okusoma bwe kunaaba kuzzeemu mu ggwanga teri ssomero nalimu ligenda kukkirizibwa kusasuza bazadde amabanja ag'olusoma olwayita mu biseera biri ng'amasomero gatteganaba kuggalwa. Ombaka wa Eruten North mu Parliament Akelo Christine yamaze okwemulugunya yasose kwemulugunya mu maaso ku muggalo ogwasooka mu mwaka 2022 ng'agamba nti gavumenti olwaggula amasomero abakulu b'amasomero baatandikirawo okukanda abazadde ensimbi ez'olusoma olwayita era ng'ayagala gavumenti ennyonnyole ku nsonga eno. Wabula minisita ombeezi w'ebyenjigiriza ebisookerwako Dr. Joyce Moriku Kaduchu yasinzidde mu Paalamenti y'eggwanga n'agamba nti abazadde abaali basasula edda ebisale nga ataamu tennaba kukomekerezebwa tebagenda kuddamu kusasuzibwa nsimbi ndala olw'embeera y'omuggalo eyajjawo. I want to assure my colleague and I want to assure the parents and to give hope for everybody that as we plan eventually for the reopening of the school, as we did for the medical schools, schools will not ask for school fees until they complete that cycle, until we start a new term. I beg to submit. Ensonga eno oluvannyuma lwa Sipiika wa Paalamenti Lokoli gye kubulanya okugikwasa akakiiko ka Paalamenti akalondoola ebyenjigiriza, akakiiko katandikiddewo okugyetegereza era nga alipoota y'akakiiko kano yakwanjulira Paalamenti gye bujja. Wabula abasomesa mu kibiina ekibagatta ekya UNATU nga bakulembeddwamu ssaabawandiisi waakyo Philbert Bates Baguma bagambye nti bino byonna butego bwakwekwasa gavumenti okulwawo okugulawo amasomero. Kikosa nnyo kubanga embeera gye tulimu bw'olaba amawanga agatwetoolodde gonna amasomero gali mu session. Genda Tanzania, genda Kenya, amasomero gali mu session. Tetunaba kuyiga kiki abalaba kye bakola kye tutanaba kutuukako kubanga baatugamba abasomesa bagemebwe, abakozi abakolera mu masomero bagemebwe, n'abayizi ab'emyaka 18 kutawa amasomero galyoke gagulewo. Kati beekyusiza school fees ezasasulwa, ebisale ebyasasulwa, eyo isu egenda kubeera mu masomero si ya buli omu kubanga buli somero libeera ne leadership bazituulamu ne balaba kiki ekigenda kukola. Omukungu Mayiga ekironda akulira ekibiina omwegattidde amasomero ag'obwannannyini agambye nti gavumenti esaanidde ensonga ezimu ezirekera amasomero n'abazadde bateese ku ngeri gye zinaakwatibwamu. Kitweraliikiriza olw'ensonga nti amasomero gasigalidde go gatambula n'okubadde abakulu baagaggalawo gadde gatambula kuba tusasula bills z'amasanyalaze, tulina maintaining essomero
kazi ndo zanti nte kati wala wajitu wadi nte amasomero gagula wo kutula na wazadde baffe tusalama gizi butebe tugendo utamu somero kubanga ebizibu bingi mabanja sente zona wone baba zituwa banka za zituwala so tuli mbweda likilivo wechike chago ntuweza nuhu kugwe wa somero ninga rosoba na lita ambuza na tuzina na zoli sabana tuina na zosobola kuwa bakozi bakozi basa sana dabali mubi yaro so ekisera kizibu era kira likiriza amawulire gebya mizanyo mu mawulire gafaga cha basapama ekibiina ekiddukanya muzanyo gwa Ludo mu Africa ekya Africa Ludo Federation kikakasizza ensi ya Spain ne Budaki okuvuganya mu mpaka eza Africa Ludo Nations Cup ez'omwaka guno ng'abagenyi abayite ezigenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 28 nenga 29 omwezi guno omwezi gw'11 omwaka guno mu South Africa. Kakano mugate ensi ziweze 14 ezakakakasibwa okuvuganya mu mpaka zino okuli eza Africa 12 nga kuzze okulika abategesa aba South Africa, Uganda, Cameroon, Burkina Faso wamu na Ivory Coast, South Sudan, Malawi n'endala. President wa Ludo mu Africa ne Uganda Hussein Kalule agamye nti newankubadde bakkiriza Spain ne Budaki okuvuganya mu mpaka zino bagenda kuvuganya ku mutendera gwa Sekinoomu. Uganda mu kiseera kino yeetekeratekera liigi ya binywera eya Uganda National Ludo Super League egenda okuddamu okuva nga 12 okutuuka nga 25 omwezi guno. Awo Uganda Ludo Federation esooka esunsulemu ttiimu eneekiikirira Uganda mu mpaka ezo. Hussein Kalule agambye nti baakusunsulamu abazannyi 30 wabula oluza oluvannyuma baakusala ku muwendo obasigazeeko abazannyi 8 n'abakungu 4 abanaagenda e South Africa. Uganda yeta agensi mbibu kade 10-15 kwe tekira tekire mpaka zino na okufuganya mpaka za Afrika eza Ludo Nations Cup. Amauli lukuve wewe gwanga omukulembeze wa Afghanistan omunanule President Ashraf Ghani akubye amaviku taka neyigalira bannansi ba Afghanistan bamusonyiwe olw'okudduka mu ggwanga n'alirekera abawambi abatalibani. President Ashraf Ghani nga asinzira mu United Arab Emirates yawangangukira agamye nti okudduka mu ggwanga teyakikola kiyagalire wabula yali takyalabawo suubi ddala ery'okwanganga abajambula abaali bamutabadde. Ashraf Ghani yawandiise ku kibanja kye ku mukutu ogwa Twitter nti bannansi mu kifo ky'okumunenya abandi musiimye busiimi kubanga okudduka mu ggwanga yakikola kutaasa bulamu bw'abantu abandi firiddwa obwemagenge mundu etokota. Agamye nti kimuluma nnyo nti mu myaka mubwangangu sejali kakano ole miaka 20 gye yamala nga alwana okuleta demokulasiya mu Afghanistani obusajja obutalibani ne busanyawo olugendo luyali atambudde ebbanga eddene we lityo mu bbanga lya myezi bwezi. Agavuda mukunoonyereza wano ku chapa safama gagano mu mawulire ag'empona omusajja mu China yeekubidde enduulu eri gavumenti emuyambe omukazi gwe yawasa asiiba atunula n'asula nga atunula kati emyaka 40 tasumagirangamu wadde eddakiika ya n'emu bweti. Omukyala ono Liza Nyingi ow'omusaza Henani lya China tajjukira lunaku lwe yasembayo kwebaka ku tulo wabula ajjukira nti yali muto wakati w'emyaka 6 n'emyaka 7. Nakyalo ono ng'akunukiriza emyaka egy'obukulu 50 baye yasooka okumwekengera nti ng'alaba asula atambula mu nnyumba olulala yamutega kamera azuule ekyaba akola ekiro ng'abalala beebase wabula kamera zaatuuka kujjula nga nakyala amaaso akanudde. Bawo omukyala oyo yamugulirako n'empeke ezimuyamba okufuna otulo n'amujja ne ku mulimu gye yali akolera obaolyawo anaafuna ku mirembe yeebake naye ng'omukazi amaaso makalu ddala tekuli yadde akabonero k'otulo. Ba dokita muddwaliro erimu mu kibuga Beijing ekya China mu kwekebejja omukyalo oyo baakizudde nti alimu engeri geri kuba bw'atuulawo mu kunyumya n'ebba obwongo buyina engeri gye buvaako ne bwebaka wano kungulu n'asigala ng'amaaso makalu ddala era ng'atunula bulungi naye ng'obwongo buli mbisisimuko byakuna. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mbufunze. Abantu abatannategeerekeka kyokka nga babadde mu byambalo ebyefaananyirizaako ebyabo ebyokwerinda bakakanye ku batuuze okulina abasawo mu kibuga Kaliisizo ekyotera babalirisa emiggo n'okubatwalako ebintu byabwe mu kiro ekikeesezza olwaleero. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga awabudde abakozi abasiiba mu ofiisi bakomye okufa ebya ebyobulimi babiwa obudde obumala okusobola okubiganyulwamu. Abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu basanyufu olw'ekiteeso ekyayisiddwa Paalamenti olunaku lw'eggulo
Echala gide ministro ebien simbi okuja wechi la gidochi ya wa eri government ya zebi tundu. Okso kango kuwelezo msoro ze kukunganyiza mugwani kalie guange ya wamu. Oluvanyuma neziwelezi buwa ate mu district jezoro ze dokole emirimu. Echivade chigotanyize emirimu mu government ya zebi tundu. Omukulembeze wa Afghanistan omunanule President Ashraf Ghani akubye amavi ku ttaka ne yegayirira bannansi ba Afghanistan bamusonyiwe olw'okudduka mu ggwanga eryo mu ngeri ya kipayo payo n'alirekera okuwambibwa abatalibani. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agundegunda omuteregga.